So Drake ne mugamba. Ne mugamba je tulaga omwalo oyo. Siganye andi banganja gala na ye. Chitawe. Mukambwe. Ne tutandika okusalimbirira. Tuise mayuni. Munkata za lumonde. Tetwali na masimu. Na ito alina okwagala. Omwalo we bali bamuyitani. Omwala bali bamuyitani. Omwana yali abeera wa. Muzeyi we yali ki? Ngabuli bwandaba. Nalina omwala eye Busabala. Kosikovi omulungi we Busabala. Yalina akamwenyu akalinga enjuba. Nga mutayiza nga tegejjuba. Waliwo ekintu ekyansumbuwa. Ekyo ekintu ekyangobye Busabala. Yalina muzeeye yali yajjula obukambwe nga buli bwandaba. Muzeeyi yali muloodi we Busabala okuva ebuvanjuba paka ebugwanjuba nga banoonya abasajja ba local defense mikwano gya muzeeyi wa Sikovia guli omukwano gwali gujja kunzisa nga njiri bayiriba ne pro Sikovia wabula muzeeyi yali yajjula obukambwe nga buli bwandaba. Nalina omuwala eye Busabala. Rosikovi omulungi we Busabala. Nalina akamwenyu akalinga enjuba. Nga mutayiza nga tegejjuba. Waliwo ekintu ekyanzumbuwa. Ekyo ekintu ekyangobye Busabala. Yalina muzeeye yali yajjula obukambwe nga buli bwandaba. Muzeeyi yali muloodi we Busabala. Okuva ebuvanjuba paka ebugwanjuba. Nga banoonya abasajja ba local defense mikwano gya muzeeyi wa Sikovia guli omukwano gwali gujja kunzisa nga njiri bayiriba ne pro Sikovia wabula muzeeyi yali yajjula obukambwe nga buli bwandaba. Keep it going. Akati nze neetandika okusalimbirira. Wamu ne Drake nga tugezaako okukwana omwana ono. Ne ngamba singa kyaliwo ekiti. Nga ye yakwana nze. Muzeeyi wange yandimukoze ki? Omanyi taata wange kye yandimukoze? Singa Proskovia ye yajja ewange mu maka ga kitange. Mbwankwane. Manyi kitange kye yandikoze? Yandimuguliddewo oluggi. Ladies and gentlemen, my father is in the house, Mr. Tony Munobi. Thank you. Thank you.